Bakyala bannange abalungi abeekumira kusinga Page 56 bannange waliwo ensikina gye njagala okwogerako olwaleero. Nkimanyi bulungi nti okusikina tebakusomesa era tolinza kugamba muntu nti sikina bwoti weewaawo waliwo ababikozesa bituyita ebikwate nga ye amimikiringa obanga akolera ddala ekyo kye baamusomesa. Nze kyesikkiriziganya nakyo. Se nabagamba omuntu bw'ajja n'akugamba nti basikina bwe bati, gwe ng'omuntu be creative, make your own thing out of it. Just inakuwa tips gwe nawe creatingira ekintu kyo ekirinza okunyumira mu kisenge kyammwe oba okunyumira mu matu g'omwagalwawo. Waliwo ensikina ze tutalina kusikina, weewaawo ebika by'ensikina bingi, abantu basikina basikina mu ngeri ez'enjawulo. Kitwale ng'omuntu nti waliwo omuntu alinza okwekuna n'agamba nnyoko, omulala n'agamba oh Jesus, omulala n'agamba Mukama Katonda, omulala n'agamba subhanallah, omulala kwega tulina engeri gye tureactinga to that pain. Ekigambo oba tukitegeese naye kijja kubanga oba ofunyemu ka pain. So ne pleasure bw'ebeera nga bw'olaba eyo pain nti oreactinga okusinziira olusi ku ebyo by'okozesa in day to day life. Kati waliwo abantu abasikina wowe onzita bannange turevisingewo nnyawo. Ensikina y'onzita okimanyi nti esobola n'okumalamu omusajja amaanyi. Lumu nali nyumyako n'omwami mukwano gwange, manyi we have some conversations, just friends, but nga mulina bibozi byammwe bye munyumyanyumyako. Nagamba singa kankubuulire nze omukazi namukyawa lwa kusikina bw'atyo ng'amaanyi gambula. Omusajja omanyi nti nalinza n'okubula amaanyi agaddayo olubuto nala nti akweraliikirira. Ekisooka okusikina otandikira ku lokki nti otandika mpolampola onzita kati n'oweesanga ng'eddoboozi ligenda lyeyongera. Kati just imagine munno ali ku muzigo kubanga si bonna nti baazimba. Munno ali ku muzigo. Gino n'emizigo gino egyegatta ng'onooluusi waggulu tegwaggwaayo kugamba ekifo wa neighbor okiwulira bulungi eno ewuwo. Kaakati n'olyoka osumulula onzita. Omusajja yagamba bannange senga. Natuuka ne ngamba ngenda ne nfuluma baneighbor ne bantunuulira. Ndowooza bagamba oba ndowooza nina omusolo omunene oba ndi ntya wansi eyo bwe nnakula. Omukazi maama buli ssaawa abeera ku nzita. Kyokka omukazi bwe namubuuza nti nkutta bulumi oba bannange buwoomi ne mugamba muneekyusaamu. Yaŋŋamba nze omukazi namukyawa lwekyo yali mulungi naye akazannyo we kaatuukanga onzita. Ne ŋŋamba nze sijja kutta mwana wa beeni banampita omutemu ng'ate siri. Anyways, nababuuzizaako onzita n'afuuka onzita. Simanyi oba nababuuzizaako dda. Kale banaye mwasuze mutya, mwasiibye mutya, mwenna muli mutya, olunaku lutambudde lutya, buli omu gy'osinziira okundaba mu kiki eky'enjawulo bannange. Nsaba Mukama akumpeera eky'osinga okwagala bale kwekuumira kusenga Faith. Mwenina abantu bange nga mmwe mwafuuka badayihaadi bange buli kenteekayo olabikako buli kenteekayo bannange ng'ojja n'onsupportinga n'ondaba n'oviewinga n'olikinga n'osharinga bannange Mukama akumpeera ekyosinga okwagala. Kati naaba tebateeke ebbali nina abantu bange abasharinga Omukama simanyi kyeneeza kuba bwe yasobola obbansasulira yekka. Mubeere bulungi. Kati ate gwe omupya nkusuubiza oli mu kafo katuufu toseguka subscribing obeere ng'ofuuse kitundu ku ffe, obeere nga gw'omu ku basooka okulaba videos nga tuzi uploadinze, obeere nga gw'omu ku basooka okufuna notifications kubanga oba ofuuse subscribe ate n'okusubscribinga kwa bwerere mulowooza kwa ssente. Free of charge ng'ofuuse subscriber o. Kaakati tuddeyo ku nsonga yaffe ey'okusikina. Mbadde nsaba nti bw'oba oli mukyala nga kyekyo ekika ky'ensikina gwe ky'okozesa revisingamu engeri gy'osikina kubanga olaba nti mulinza n'okuba muli mu nnyumba nga yammwe nene bulungi eri like muli independent like muli mu kikomera kaakale ogamba ate ogambye baneighbor ate nze baneighbor. Of course ennyumba eyo temugenda gibeeramu mwekka lubeerera. Ekitegeera temugenda gibeeramu mwekka. Mugenda kwesanga nga mufunye abaana oba mufunye abagenyi. So kaakati eyo ensikina y'onzita. N'ekirala waliwo ensikina tulina okusikina nga waliwo abantu maama kyogamba mulifuna abagenyi nga ba myaka 3 oba mwaka mulamba temulyezina kubanga mulina abagenyi mu nju ye n'omwaka anjogedde munene mwezi mulamba omusajja omukaliga munayinza nti ndeekaana bajja kutuwulira. Of course ebintu tulina engeri gye tubitetenkanyaamu era ne mubirya mu kimugunya mpola. Essanyu ly'amaka ne likola ki ne litambula. So byebyo ebyange
abasajja bagambye oba beemulugunyiza eno mu kabokisi kange ebintu by'okuleekaana ebyo byonzita mubikomye. Ebika by'ensikina tulina bingi nabisomesaako dda wano ku ebiri kuno gw'atabimanyi kebera YouTube channel yaffe kebera ku Senga Face. Bw'oba ono audio ba video mwena gy'ogisanze nga togijja ku YouTube yange jangu buzookebera Senga Face 256 gy'eba evudde. Subscribinga noonya video gy'oyagala ojja gisangayo. At least choosing ekirala kye kyamulekerawo okuleekaana okwo oleekaana n'ova ku mulamwa ne munno n'agambye tuli kuki olebadde ng'olina kyokola omuntu n'aleekaana n'otya n'okutya. Sajja ngamba bannayinza akasolo kaagwa Senga natya ne ngamba oba ddala mutta ne mugamba ati n'agamba nti munaye wasomesawo n'ogamba oluusi tutta abaana b'abendi nga tubaliko nti yagamba like experience of course it wasn't him. Yalabako omwana w'obuwala gwe beebaka naye n'afa. Temubuulirangako abafiira mu loogi. So kakati gw'oseka n'onzita omusajja atuuka n'agamba bannange oba kituufu mutta oba bannange what is onzita ate n'ekirala kye njagala okwogerako tulekerawo okusikina nga tulinga abayimba oluyimba lw'eggwanga lwe lumu. Onzita kuva yakufuna, onzita muzadde omwana omu, onzita muzadde abaana omwana wokubiri. Ebyo byadiba tetukyabisikina. Okyusaamuko kale nabo banensikina zo nga 3-4 n'okyusaamuko kati waliwo bwemuba mwagala okuleekaana. Kati nze kankubuulire kano. Nina munywanyi wange yagamba Senga nina lwembeera mpulira nga njagala omwami ankole byonna biggweyo ndeekane. I want to experience ekintu ekyo kye nali experience nga nkyali muto naye kati ewaka tulinawo abaana abagenyi of course sirinza bikola naye kaakati what we do tugenda ne tufuna cottage kubanga ne hotel room anti of course ebeera room era bajja tuwulira nga tuleekaana. Tugenda ne tupangisa ka cottage kaffe ne tuleekaana ne tuteekako music tewali agenda bakuba ku mukono ne tuteekako music waffe nomanya yes at least mirundi 2 mu mwaka oba omulundi gumu mu mwaka essanyu lye njagala ndifunye nendeekaana nga bwe njagala. Kati gwe obanga ekikuwa essanyu nga gwe okuleekaana onzita ng'omwami we takinaako buzibu cause tetutunidde musajja yekka tunidde abantu abali mu nnyumba baali bakuzinyeeko obanga mugeva kwezina ne mufuluma ng'obadda mu nnyumba muli mu nnyumba baneiba ne babatunuulira kabanga maama mukazi aleekaana yoyo maama omusajja ono naye alabika si mwangu nga byebirowoozo biyita mu mutwe gw'abantu. Mupangise kakoteji mugendeyo mubyekole oleekaane oba musajja nga naawe muzeego gwakulekaana waliwo abasajja abaleekaana nga batuuka akago sija nabo genda oleekaane. Anyway munsikirize enkomawo temudala subscribing up liking a commenting n'okusharing omukama abankumire ate era yeah.